Bano be bamu ku bakulembeze b'ekibuga ky'e Mukono abazze okwetaba mu lukiiko olw'okusiima Ssaabasajja Kabaka emirimu emirungi gyakoledde Obuganda mu myaka 3 ng'ali ku Nnamulondo alamula Obuganda. Olukiiko luno lubadde ku kitebe ekikulu eky'ekibuga ky'e Mukono ekisangibwa ku kyalo Kawuga. Bano basazeewo okwambala makanzu ate abakyala Gomesi era nga bano omukubiriza w'olukiiko luno Alan Mawanda ategeezezza abakiise lwaki basazeewo okutuuza kkanso eno n'ekigendererwa eky'okusiima amagulu nnyondo. Tuyozaayoza Obuganda bwonna, tweyozaayoza naye ate tuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka okutukulembera obulungi awatali yadde enkenyera. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala maasomooji. Ekiteeso eky'okusiima Ssaabasajja kireeteddwa Jackson Kibirige nga wano awadde ensonga lwaki balina okuyozaayoza Obuganda wamu ne Kabaka era n'asaba bakiise okuwagira ekiteeso kye. Okubeera ku ttaka ya baffe emyaka giyeetoolodde nga tuliwo mu mirembe era tukyaliwo mu mirembe. Bwe kuba kwe kusiimako sipiika, nsaba okkirize, tukkirize era tusiime ebyo byennyini ebirungi ebiyitirivu baffe byakoledde Obuganda. Omugwiza w'olukiiko luno Alan Mawanda alaza bakiise b'olukiiko luno ebimu ku bigambo nnyinimu byataddeko essira nga muno mwe mwali ensonga z'abavubuka wamu n'enfuga eya federo n'asaba bakiise okubissaako essira nga kye kigenda okuyambako ebitundu eby'enjawulo okukulaakulana. Bwe bataatuwa federo baagezaako okutuwa kino kye mulaba ekya gavumenti ez'ebitundu obuyinza okuva okudda waki Ssaabasajja Kabaka we yayogeredde ng'obuyinza ate era babukimye. Taunikira kona akimanyi n'omuwanika atuddaawo nti n'ekikumi kye tusolooza kuyeetisse kasooli era kyazzeeyo muki mu ggwanika ly'eggwanga. Ekitebe ky'ekibuga kino kitudde ku ttaka ly'Obwakabaka nga muno mwe muli n'ekizimbe mu kiseera kino mwe baddukanyiza emirimu era ng'Obwakabaka bwabawa ettaka kati kwe bazimba ekitebe kyabwe nga kino wamu n'ensonga endala nnyingi bye bibazizza Obuganda. Tukkiriza bulungi nti wano we tutudde essaawa eno tuli ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka era nga ffenna tukimanyi nti emyaka 10 n'omusobi Ssaabasajja Kabaka yasiima n'atuddamya wano. Tubadde tutumuwanga wadde ekikumi okujjako envujjo n'obusulu twadde tusasula kubanga yaggulawo olutalo ku kawuka ka Mukenenya akabonyaabonyeza ensi eno ebbanga eddene. Tesobola kusibwa maaso, tulina Kabaka Education Fund ng'eri buli wamu. Tuli ku page number 1. Abantu bangi abasomedde ku ekyo ate era tulaba n'ettendekero lyaffe erya Mutesa University. Ekibuga kino kisangibwa mu ggombolola y'Obwakabaka Mituba 5 Kawuga nga bano beeyamye okugenda mu maaso okukwatizaako eggombolola eno wamu n'emirimu emirala mingi egikolebwa mu ssaza ly'Ekyaggwe. Omusajja omu yawandiika